pagan de uno. You can help us inform your wife to come out. Call for us your wife so that we can talk to her. We've been told she's in the house and she's not coming out. In what category? If you're the head of the family, I think you should know whatever is going around your house. You're not scared. It's not about scared. I'm not scared. So we are here to talk to your wife. So we want to talk to your wife. We want to talk to your wife. Sorry for inconvenience, but we want to talk what to is your concern? The concern we want to hear from her side on that issue. Auntie, information they took Jawan. Elaine, you get a mukoti.
Tetwali vuze mafuta kafe kuva Kampala ne tujeno kubweli. Tudi atata. Bana imoto kaya na era CF. Era goga. Wa bimugera bibitufu. Kangeza side yona. Lwachi. Tuli yako wana mama. Lwachi to mama. Ngama mula bembela bweri tutuse mwaka aga chate mweyafumbira era no mwami ndoza muli denga tukaza bino nabidi netumonye nyola kakati omwami amuise amugani tibeta katoja bisobola katuma tetumani agenze muku bakama agenze mugalira mu nyumba oba agenze mugana kogera na fe nefe nga wetulio kumulinda tuogere naye tulabe dale nanyini ye nanyini wetaka inobuka kafobula gandi nanyini wetaka oba nyonyi ntono ye nanyini wetaka dindidida tuchagena maso nembozi ya feno. Tewali agenda kuteka kompingo ate tewali agenda kusala komtwe naye ataba nabo tujuliza tebaberanga nga mama watunde kibanja chechenjawu oh kakati soko lindeko nze manyi ekireto obuzibu kubana malalo naye tusobola gama anti cheyamani ayaliko ayogere nsonga yemu ne cheyamani wokubiri ate gwe yawabo musango ate nogaana okwogera it confuses me ndi bugamba anti cheyamani yaliko bano bagula kuba cheyamani tusoka wa cheyamani. Tugenda wa chairman tumulese wali oluchiko weruli. Tugenda wa chairman. Anti ensonga twaga tuogere naye. Chairman tumulese wali jali. Kaka twagi mumusobodo kuja no muleta chairman mutambule. Ate chairman tersobola muleta wano makagwa naye alamulire eri chechiti chechitundu. Katwagala tumutwale wa chairman. Muzeyo ogami ensonga eno tojimanyi. Era tujaga je ingizamu. Naye ate gwo omchala wa magezi. Kwa chembera bweri ndoza, tetwaze okunonya information wano, wa mkulu John, nenga ate mchala we, ya vako obuzibu, obemberebezi, okubanga kaya na yetake liye magamaga, helia nyonyi ntono lia gama atidirie, baligula nebawe miaka jichenda. Chatelekela agambe tajakuogera, eranti yetajakuoza, ensonga jakuoza na abana, tuwebuza. Abana, musonga zetaka, gama teka wega tambula, echiba chitia. Ettaka bwe liba nga lyali lya kubukojja nga jjajja lya jjajja azaala maama waabwe abaana bajjirawa ku mugabo guno omugabo bagufuna ku maama maama abaana balina okwoza mu kkooti oba maama ye omuvunaanyizibwa busookera ku ye okuba nga awoza mu kkooti aganye okwogera naffe agambe tajja kwogera naffe era neyekandagana agenda bwe twatuuse wano yatugambye nti tali tebali batugambye abawaka taliiwo era ne tugumiikiriza kwe kulinda omwami bwe tulinze omwami atujuliza ne beekuba akaama oluvannyuma mukyala agambye tugende mu kkooti. Kagalo tunyonyole moko kubanga oyinza okubanga gwe mutuufu tutuuseewo amalalo weegali nsuubira teri muntu asobola kutunda ttaka nga mulimu amalalo twagala otumulungulemu tubulya kigambo kimu bibiri bisatu ge nze mbuuza bubuuza kintu kyangu njagala kumbuulira kintu kyangu ntuuseewo waliyo amalalo naye nga bagamba batujjajja kiyenna okakasa okakasa ebaali bawabayo omusango yayina looya oyo maama wo yayina looya ojulize njagala ojulize yayina looya maama wo ku musango ogwo soka olindeko tetuyise taata wo agambye atya obaddewo nga taata wayogera tonkuba oluggi kakati tojajinga anti wulira fe tubadde tetulese fujjo wuyo muwala we nze namusabye endakiika ejo ejo
Soko lindeko. Okuve Kampala okuja wano. Te watu yise. Na yato inzo okuva gwenga kaya na gogendo okuganyirwamu. Kozi baba jajjawe yatunde ttaka yes. Tewaliwo. Sende ne muziria. Sende ne muziria. Kati gwo biyimirira muwa. Chetwagalo lyatu nnyonnyole. Nyonyi tono mama omulabye ko nga afuluma kikomerawo. Kitegeeza wali wabanga oli abadde atudde wali n'andaba nga taliiwo nga tafuluma. Oluvannyuma lw'omukyalo okutujuliza tajja kubako kyatugamba okujjako nga tulese ab'obuyinza. Tugenze ku poliisi ebayita Mbogwe ne tuletayo b'ofiisa basobole okuba nga bajja batutereezeemu ku mbeera eno. Osanga bano abako kyatugamba. Twalese chairman atuuzizza olukiiko ng'era twetaaga tumunone wano tugende atubuulire oludda lwe luli lutya. Jjukira tulina okuba nga tubeera ab'enkanya tulabe yeddala bituufu ebimwogerwako nti omukyala nnyonyi ntono ayagala mujjako ettaka lino ate nga baaligula ku maama we Namusoke nga tannafa. Katugende maaso tuzuula amazima. Omwami agenze mu lusuku n'amunoonya nga tamulaba. Natutegeeza nti kamugira amunoonyako katono amulabe tugonjoole ensonga. Naye jjukira tamanyi naye gy'ali. Omwami nga bw'omulabye ategeezezza ofiisa nti mu lusuku tamusanze omukyala we kati ayina wamusuubira okumpi tetulowooza. Natudise atuduse kagende amutuletere twogere naye ku nsonga y'ekibanja. Okunoonya kugudde butaka. Tugenzeko mu lusuku ne tutuuka n'okuyita mwami we John. Natusuubiza okutunoonyezaako n'agenda mu lusuku n'amaliza n'aga nti alabika ali ku muliraano. Bw'agenze ku muliraano omwami takomyewo. Ebisigalidde katulabe ekyokukola kuba tetusobola kubanga tulekeraano emboozi eno tulina okugikola paka okuggwayo. Bw'abanga ye mutuufu twebuuza lwaki yeekwese. Kigambo kimu bibiri kibadde kimala okutereeza embeera. Naye ng'ate jjukira bwe yatundayo maama we bwe yatunda baagula awantu awalala gye bazimba amaka gaabwe. Oyinza okwebuuza nti ndaba teyasigazaawo waakubeera. Nejjukira baasenguka ne bazimba awalala era mukadde n'alwala paka okufa. Olwo nno ne bamukomyawo mu kibanja ekikadde ekyemagamaga. Jjukira bw'atyo bwe yali asabye era ne batuukiriza okusaba kwe. Naye jjukira gy'oli abalamu waliwo muganda we yali badde nga kojjaawe yafa. Banoonya wala gye bamuziika mu kibanja kiri tebamuziikamu lwa nsonga baali bamuleeta baasanga obannannyini omuli nnyonyi ntono ne singa wa nnyonyi ntono. Ne babategeeza nti ayi tekisoboka lwa nsonga nti wali tebalinawo obwannannyini. Twebuuza lwaki teyavaayo kubanga agenda ku poliisi nti bamuganye okuziika omuntu ewatuufu ng'ate bakyalinawo obwannannyini. Naye nga tukusuubuza tujja kuba naye ajja binnyonnyola paka tulabe. Ffe tujja kusalawo okujjako nga tumaze okutegeera ekituufu. Twagala tubateeke ku minzaani tulabe nnyonyi ntono yalimba oba kyate yalimba. Ani abuzaabuza? Ani alemesa munne? Ani ayagala okubba ebya munne? Mbeera ya bya mu nsawo yereesa embeera eno oba kunyoomanyooma? Byonna twagala tubituukeko. Program Taasa Makaago. Oluvannyuma lw'okugenda Mayuge nga tugenze okugonjoola endoliito eziri wakati wa Kyate wamu ate n'ennyonyi ntono ezikwatagana ku ttaka. Twafuna Saidi ya nnyonyi ntono n'atunyonnyola era n'atwala ku ttaka era ne tubiteekamu ebigere. Olwo nno ne tugenda tunoonye Kyate. Bwe twatuuka maka ga Kyate, Kyate ye yali taliiwo naye tumunoonyanoonyako oluvannyuma n'ajja nga bw'obadde olaba. Bw'okujja kwe teyatuwa kadde ne tumusaba nnyo abeereko kya atuwe eddakiika ttaano zokka n'ebyo byonna byagwa ku ttaka n'atujuliza. Bwe tuba tuwagala ebisinga kawo tugende tulete poliisi. Naye tubadde tuli awo olwaleero nga Kyate kwe tukuba eriiso azze atuwe Saidiye. Naye kyabwe bwe tuba tuzze mu kitundu kyo ffe tetulina lutalo gy'oli. Ne mu pulogulaamu yaffe Taasa Makaago tugendera okugonjoola endoliito eziri wakati w'abantu. Ensonga lwaki tujja gy'oli ffe tetukulinaako mutawaana tuba twagala tuwulire ki ky'oyogera ku nsonga eri mu ddiiro. Olwo nno omulabi wa Bukedde asalewo ani mutuufu
fetu tukusalirawo atate tulina gwe tunenya ne fetu kirekawo omulabi wa tasa makago nasalawo ekitufu katugende olwalero tulina chate atunyonyole kusaidie